Gwe oyo Abatooro be, be, Abatooro be bantumye nkugamba ebigambo bino gwe oyo, kubanga era bwe wabaawo obuzibu ffe tuboogerera, ffe tubalwanirira, ffe tubabeererawo. Sakakula nkulabudde si gumu si ebiri si esatu, okitegedde? Era nga ne, nga ne message ogifuna. Era nange bino ngenda biyisaawo ng'omusajja wa Katonda, singa politician, singa ki, aa nange leka mbikubulire olw'ebigambo bino. Omukama wa Toro Oyo Nyimba Kabamba Iguru avumiridde bannabyabufuzi abeesimbyewo kyokka nga mu kunoonya akalulu beeyambisa olulimi olwawulayawula mu bantu. Ono okwogera bino abadde mu kulambula kw'abantu be kwali Owulira pattern eyo? Njawulo era nga yatandikidde mu ssaza ly'e Kyaka ne Fort Portal. Pattern eyo ogiwulira? Lwakasisi byayogera, Babalanda byayogera, oyo byayogera, buli akwata akazindala ayogera ekyo. Why? Omulembe gwaffe gujjeeyo amazima ne gwogera amazima. Museveni byakola eggwanga, bye yakola, byakola ne byateekateeka okukola byonna tujja wano ne tubyogera. Kati babiyita olulimi olusiga obukyayi, era buli akwata akazindala gamba olulimi olusiga obukyayi. Ne mu NRM juzi nga bali mu kalulu ka NRM, Kadaga yali ataakaka ku bigenda mu maaso mu palamenti ng'agamba wano waliwo enguzi, Tanga Odoi naani, ne bamugamba olulimi olwo lulina okuva wano, olulimi olwawulayawula olusiga obukyayi. Bo buli lwoyogera amazima nga bakuba ku nsolobotto. Gwe oyo jangu wano, bwati bwayogera Mukama. Eggwanga nga liri mu mbeera ya kanakyani w'ebyobufuzi, bangi abeesimbyewo ku bifo eby'enjawulo bali mu kuyega bantu okulaba nga bawangula akalulu akabindabinda. Wabula tukitegedde ng'abamu ku banoonya obuwagizi mu bantu bwe baawuddeyawudde mu bantu naddala nga basinziira mu mawanga. Ebikolwa nga bino Omukama wa Tooro Oyo Nyimba Kabamba Iguru Owookuna abivumiridde era n'asaba abeesimbyewo okwewala enjiri y'akalulu esiga obusosoze. Ninteererra abo boona abanyakwesimbire kuseera obwebembezi, muleke omuzi gw'okucwamucwamu abantu mu nganda. Leka twongeremu amaani kukora hamu n'okufuusha kwecwamucwamu omu nganda hamu n'amahanga. Ono okwogera bino abadde mu kulambula abantu mu masaza ga Tooro kwatandikidde mu ssaza lya Kyaka ne Fort Portal ng'alambula abalimi n'abalunzi okubakubiriza okwettanira ennima ey'omulembe basobole okuganyulwamu n'okwongera okusimba emiti okuzzaawo obutonde obwonooneddwa. Owulira ga script ga Museveni, owulira ga script ga Museveni, ennima ey'omulembe ngwangwangwangwangwangwangwa. Mwekambisa emyenda ya Tooro inywena kubyara emiti mu maka, masomero, mu misiri yanyu nukwo kisoboseze kulinda ensi yaitu kurungi. Ntwaire akasumi nyekambisa emyenda ya Tooro kujumbira eby'obulimi n'obuliisa bw'omutindo. 25 Year Development Plan ey'Obukama neteeka esira ha ngiga enu. Kinu nikiija kutuyamba kubinga enjara hamu n'okwongera entaahya mu maka. Obukama bwa Tooro bulimu amasaza mwenda nga gonna Omukama Oyo waakugalambula. David Bukenya, NTV, Nakawungeezi. Abawagizi b'ekibiina ki Owekitiibwa Oyo, owangaale nnyo ayi Kabaka wa Tooro, entale ya Tooro. Bw'oba osazewo okubeera ntale, entale kitegeeza empologoma ya Tooro. Bw'oba osazewo okubeera mpologoma ya Tooro, obeera empologoma, tobeera pusi ya Tooro. Kuba kati ogenda kuva mu ogenda kuva mu mpologoma ofuukire ddala pusi, ofuuke kapa yennyini etalina gundi. Kabaka ayogera ebigambo bitono nga bya nsonga. Kabaka ayogerera eddakiika 5. Kabaka ayogerera eddakiika 5, sipiiki ne mugisunsulira emyaka 5 ng'ayogedde magezi. Kabaka tapapa bw'atyo. Abanyarwanda bamalawo Tooro. Abatooro bali mu kutembeya, basindika bigaali. Abatooro bafuuse emmombooze bwe boogera ku ggwanga eriri mu kubatwalako ettaka lyabwe mbu okucwamucwamu abantu okucwamucwamu habwokuba iwe bakuweire ente nentaama erukwera hati bacwamucwamu abantu abantu babacwamucwamu Abatooro banyiivu tolina kyobayambye. Bantumye nkugambye bo nti bwayogera Mukama. Mukama nsindise mu biro ebifaanana bwe biti bye mutasobola kuwulira mujja biwulirira wano. Ekirungi ompulira kubanga era bulijjo buli lwe mbadde nkulabula obadde ng'obifuna ne bino ojja bifuna. Abatooro obalekedde Abanyarwanda babataagule. Baguze Abanyarwanda bajja wa ssente ezigula ettaka mu Tooro Abatooro gye batazijja. Abatooro be batayagala kukola ku Tooro nga bweri. Abatooro baali badde baavu bwe batyo ababundabunda Abanyarwanda ne bagula amataka g'Abatooro ng'okucwamucwamu abantu. Olw'okuba ssebo gwe olina ebiwala Ebinyarwanda, kati toyagala bagambe ku Banyarwanda. Nakugamba genda ogeza owase Omunyarwanda. Mwe basajja mwe tugenda bagambako kubanga ebyo mbwe mbu nentare ya Toro agagambo gonna goyogera gonna gasiiba mu kamwa ka Museveni. Museveni amala okwogera ne mutuletera agagambo ga Museveni, mutuletera bisesemye bya Museveni. Tolinayo ideologies zo zosobola kugeneratinga ng'omuntu, ate nkubuulira nga mukulu wo kati kubanga I'm older than you. I was born in 81, you was born in 90 what 3 4 gwe gwamanyi naawe. Nkugamba ebintu bino nga mukulu wo kubanga nange byenda byembirabye ate si kuyisaamu maaso. Tooleggwawo Abanyarwanda bagimalawo, bawamba abantu, babatta abaana abato. Wali oyogeddeko ku gavumenti okusiba abaana abato? Waliwo juzi omwana gwe bakutte wano Natete, emyaka 17, yali atunda bintu bye. Abaana abatandika obulamu gavumenti ebatemudde. Ali obogeddeko olwokugambe mbuno olulimi lwokucwamucwamu abantu, olulimi ebyogerwa ku mwenge nga naawe kabaka ojja oyogera ebyo. Oli kabaka? Nedda, oli kabaka? Kabaka ayogera ebigambo bitono ng'abibaze naye nga bya wali ogambyeko ku Museveni kukutta abantu? Wali oyogeddeko ku mujjuzo oguli mu makomera? Wali oyiseeko mu paaka gwe bw'oyitako mu Kampala n'osanga buli asindika ekigaali mutoolo, ekyo kikuwa kitiibwa? Bw'osanga omuntu atambuza switi n'obutambala ne sokisi nga mutoolo mu Kampala, nga bo federo eyaabwe mu Kampala kutembeya, kikuwa kitiibwa? Ng'okucwamucwamu abantu otuleetera ebisesemye bya Museveni, simanyi ennima ey'omulembe ey'omulembe ey'omulembe. Oba mutwala muwala wammwe mumutwale, ate temujja mumutwala wammwe. Uganda is bleeding. Muyinza okumbuulira basajja mmwe, mmwe bakabaka mwenna, lwaki temufunako budde obutulako n'aba opposition nabo ne bababuulira biki bye bayitamu? Bujingo asiiba awasa agoba, asiiba awasa agoba, ali mu sikanda ezaawa. Ofulumya ebifaananyi ng'oli ne Bujingo. Wali ofulumizaako ekifaananyi ng'oli n'owa opposition yenna mu ggwanga Uganda? Gwe kabaka w'Ettoolo oba mmwe bakabaka mwenna, kikutwalira ki okugamba nti mundeetereko ku Kyagulanyi oyo njogere naye? Kitwala ki kabaka okusiima n'agamba naye ku bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga? Ye Kyagulanyi kiki embeera ye agamba ki? Wali ofunyeko obudde obwogera naye? Obwakabaka bwa Buganda mufulumya ebifaananyi nga kabaka ali ne Museveni. Kabaka yali afunyeko obulira agamba naye ono omwana kiki ekimutakula agamba ki? Mwali mufunyeko idea nti mutuleko n'aba opposition? Kale kuvira ddala ku Besigye, katugambe nti ne Besigye yali opposition mutuufu, mwali mutuddeko nabo oba mwasala oludda luno oludda ddo balumalewo mwe musigale na luno? Mutuyita basiru kucwamucwamu abantu. Fe abaffe abali mu makomera, abaana abato abatandika life, gwogambe mbu ekigambo ky'obusagwa kisinga Edi Muto gwe batemako engalo, kisinga abaana be baleese be bajje mu makomera nga babalaaye, kisinga abaana be basiyagidde mu makomera olwokuba gwe bakuwaddeyo ente bbiri bbiri n'endiga enjeru, bakusuubiza okuwasiza omukazi nga, nga bakuwadde ebiraalo by'ente, oleete ebigambo bya Museveni nga tobyeditinze namu obituteerewo. Ye Museveni amaze okulya n'asesema, otuleetedde ebisesemye bya Museveni, tetujja bitwala. Teriyo kisinga Uganda, teriyo kisinga Uganda bukulu. Si gwosoose kweyo Namulondo, ate si gwagisembyeko. Kati esaawa zino muvuddeyo mwefuula abaali vibra era simanya alambula eh. Notuletera agagambo ga Museveni gonna nga bwagogera okutulagira ddala nti nno nti Museveni akutumye. Genda omugambe tuganye, genda omugambe tuganye okucwamucwamu abantu n'olulimi olw'obusagwa. Genda omugambe tuganye. Mwali mutuddeko ne mwebuuza yo opposition egamba ki? Yes. Well, Twitter live? Online class. Yeah, full. I don't Yeah. know. I see the sound as I go. Okay. So, olwana abantu awanya nabo, tetugenda kulyamu mulembe gwaffe, tetugenda gulyazaamaanya. Kyonna ekinaaba kitutuuseko nga Katonda yayagala kitutuukeko mu mulembe gwaffe, kitutuukeko. Bannanga, abantu Abatoolo bakaaba ku sipiiki eyo Kabaka gye yawadde. Abantu bali momboze, amataka gaabwe gatwaliddwa. Fort Portal, genda olabe amaduuka gonna agali mu Fort Portal kati g'Abanyarwanda. Tewakyali Mutoolo ayinza kuteeka bizinensi mu Toolo, tewakyali Mutoolo ayinza kuyimirizaawo bizinensi mu Fort Portal town. Genda ekyenjojo, wonna wabuutikiddwa Banyarwanda. Wabula bwe boogerako ngo bacwamucwamu abantu. Kati naawe nkikugambye ekirambalamba nga ate sitemyeko, ekijja kijje. Eyo nvuddeyo.